Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe abooluganda. Twebaza Katonda okulaba nga atukomezaawo nate olunaku olwaleero mu budde obufaananako bwe buti. Kigambo obulamu kikulu nnyo, ebiseera ebisinga tetutwala nnyo birowoozo okukifumiitirizaako na kulowooza tubeerawo tutya. Tetusasula mukka bwe tussa, twesanga bwesanzi nga twebaka, ne bukera ku makya ne tuzuuka nga tukyali balamu. Naye ebintu ebimu Katonda yabyesigaliza, tetulina kumwebaza bwebaza na kumusinza na kwogera kumusaamu kitiibwa na kumuweereza. Nga sinagenda wala, olunaku olwaleero lunaku lwa 6 ennaku z'omwezi aziri 14 omwezi ogw'omunaana 2021 omwaka gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya gange abampita Mwami Muhooza Joseph bawa Finyona. Ndi musanyufu nnyo okulaba nga ndi mu studio za Harvest Sebyuma nzizaako. Ndi musanyufu nnyo okulaba nga ndi mu studio za Harvest Teaching Ministries ku ground Amakerere Kikoni we tusinziira okulaba nga tubaweereza. Tukomyewo n'akanyumero kaffe nga bulijjo bwe tubeera ku weekend, Saturday ne Sunday, akanyumero kaffe ak'okubbinkana Bible quiz oba Bible challenge nga tuyongera okwesoomooza, nga tuyongera okuyita mu bintu bye tuzze tusoma nga tuyita mu Bible, nga bwe tuyiga twebuuza ebibuuzo ne tubiddamu mpola mpola. Tulabe nga tuva ku ddaala erimu nga tuyongera ku ddaala eddala, nga tuyongera n'okukula n'okusimba emizi mu kigambo kya Katonda ne mu ki kyetwakkiriza. Kaka kino njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli omu abali ku ground wano, abali ku online, abali ku Zoom, abali ku Facebook, abatufollowinga, abalayikinga ne musharinga, n'abatusabira n'abatuwa obuwagizi obw'enjawulo. Twebaza Katonda abasobozesa okukola buli kimu. Tumanyi nti yadde ebiseera ebimu tetubeera wamu, naye tumanyi mu mwoyo nga Mukama waffe Yesu atuli wamu. Tugenda kubeera nga obudde bututaaganyizaamuko ne tuba tukyasetinga wano ebyuma si byangu, naye tumaliriza obutanoona budde bungi. Tugenda kubeera nga tweyongerayo nga tutandika. Leero nno mu studios ndi n'omukyala wano w'amaanyi, sekretale wange mukyala Martha agenda kubeera nga nnyambako mu kuwandiika. Naye nga tunaba kweyongerayo nnyo, njagala tufune essaala eggulawo tulabe nga tunjika musaayi gwa Katonda, tuyite Omwoyo Omutukuvu atuyidinge, tulabe nga tukulembera mu buli kimu kisobola okubeera successful. Ngenda kusaba Mr. Magambo Jordan atuwe essaala tutandike service yaffe ey'olwaleero. Katusabe. Mukama tukole bulungi n'olwaleero. Weereza Omwoyo Omutukuvu yabatinga control mu service ya leero. Ajja abeere wamu naffe tusobole okuddamu ebyogero tubuuza. Ajja tugayidinge yabatwala buli kimu mu maaso tumalize bulungi, tuleme okutaataaganyizibwa. Ebyuma bikome ku Mukama, eddoboozi lireme kwekyalanga bulijjo. Omulundi guno buli kimu kibe perfect nnyo. Mu kuyisa Yesu mwe tusabidde. Amiina. Mr. Jordan, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mukama ayongere okuweera ddala omukisa. Weebale nnyo, weebale ddala kubeera musajja muwulize, omulala agaana naye weebale nnyo obutagaana. Amiina. Olunaku olwaleero tulina abantu babiri mu studio, naye tulina okukkiriza nti via online ku Zoom, kansubire ku Zoom tuli connected bulungi Mr. Technician. Ku Zoom tugenda kubeera nga tufunayo abantu nga 3-4 okutwegattako, era ku mulundi guno okwawukanako n'emirundi emirala tugenda kubeera very strict nnyo ku bantu aba Zoom. Tugenda kubeera nga tuwandiika marks n'amannya, era tugenda kubeera nga tufollowinga bulungi nnyo kubanga secretary wange ali very sober, taliimu yadde omuzannyo, okubeera nga ateekinga buli kimu nga kiwandiika wansi,
era nzikiriza nti tugenda kubeera bulungi. So enamba esingako bantu nga basatu oba bana bagenda kubeera nga tubatwala okuyita ku Zoom, era tukkiriza nti gye bali bulungi beetegese mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kakati wano mu studio nga tetunaba kweyongerayo, tugenda kubeera nga tulonda ennamba ng'enkola yaffe bweri, kubanga ffe tugendera ku democracy, spiritual democracy. Mr. Jordan ayayaana alonde naye obupapula buteekeddwawo, era Mr. Baka Davis alonze ne Mr. Magambo Jordan. Katulabe ani atwala ekifo ekisooka, era akanyomero ketugenda okusooka nako tugenda kubeera nga turecitinga Psalms 118. Leero bakama baffe abatutwala be batuddeemu ne beegeyageyamu, era bwe gwa mulimu gwe batuwa okulaba nga tukutuukiriza olunaku olwaleero n'enkya. Tugenda kubeera nga tugirecitinga okuva mu mitwe gyaffe, buli omu agenda kutuwa kye yasomye. Mr. Davis ne Mr. Jordan wano mu studio bagenda kubeera nga batuwa kye basomye bazituwe. Erina ennyiriri 29 zokka, era abavubuka bano nga bali mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu bagenda kubeera buli omu nga atuyisaamu okusinziira mu kika kya Bible mu version gye yasomye buli omu. Tugenda kubeera nga tutandika na kurecitinga Psalms 118. Nawe ali online ng'owulira ogyewulira, tugenda kubeera mu maaso awo nga tubawa omukisa okutuwa kye mwasomye. Amiina, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kantandike ne Mr. Baka Davis yakutte ekifo ekisooka. Mr. Davis, ogenda kuba ng'ombuulira version gye wasomye. Recording in progress. Nasomye version NIV. NIV, Mr. Davis angambye gye yasomye, era ngikutte wano nga kandabe wano Zabbuli 10:18. Kale tutandike. Psalms 118. Psalms 118. Etandika sebo. Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. Let Israel say, his love endures forever. Let the house of Aaron say, his love endures forever. Let those who fear the Lord say, his love endures forever. When hard pressed, I cried to the Lord. He brought me into spacious place. The Lord is with me. I will not be afraid. The Lord is with me. I will not be afraid. What can mere mortals do to me? The Lord is with me. He is my helper. The Lord is with me. He is my helper. I look intently on my enemies. It is better to take refuge in the Lord than to trust in humans. It is better to take refuge in the Lord than to trust in princes. All the nations surrounded me. But in the name of the Lord, I cut them down. They surrounded me on every side. They surrounded me on every side. They surrounded me on every side. But in the name of the Lord, I cut them down. They swarmed around me like bees, but they were consumed as quickly as burning thorn. In the name of the Lord, I
cut them down. I was pushed back and about to fail. But the Lord helped me. Helped me. He is my strength and my defense. He has become my salvation. Has become my salvation. Shouts of joy and victory resound in the tents of the righteous. The Lord's right hand, the Lord's right hand has done mighty thing. The Lord's right hand is lifted high. The Lord's right hand has done mighty things. I will not die but live, and will proclaim what the Lord has done. The Lord has sustained me severally. The Lord has sustained me severely, but He has not given me over to death. Open for me gates of the righteous. I will enter and give thanks to the Lord. This is the gate of the Lord. This is the gate of the Lord, through which righteous may enter. Through which righteous may enter. I will give you thanks, for you answered me. You have become my salvation. The stone the builders rejected has become the cornerstone. The Lord has done this, and it is marvelous, on our eyes. The Lord has done it on this very day. Let us rejoice today and be glad. Lord, save us. Lord, grant us. Lord, save us. Lord, grant us success. Blessed is he who comes in the name. Blessed is he who comes in the name of the Lord. From the house of the Lord, we praise you. The Lord is God, and He has made His light shine on us. With both in hands, join in the procession. Join in the processions. Up the horns of the altar. You are my God, and I will praise you. You are my God, and I will exalt you. I will praise you. You are my God, and I will
exalt you. Give thanks to the Lord, for He is good, His love endures forever. Wow. Musirise nno nga saagala ddala okwogera ekigambo. Nga saagala ddala okwogera ekigambo kibuzeebuze Mr. Davis naye tumukuleko mu ngalo ez'amaanyi bannange. Ebigambo ebyo tebikwatika naddala mu lulimi nga Luzungu naye Mr. Davis akoledde ddala ananakiddemu katono. Era nina sekretary wange wano abadde ateekinga buli kimu kubanga twakizudde professionally nga siyinza kukola kino nenvala nakiri. Omwoyo Mutukuvu nanuŋŋamya nenfuna sekretary wano. Era ebigambo byonna abiwandiise bulungi. Ndaba wano Mr. Davis ekintu akikwasaganyiza bulungi naye mu ssuula ye-14 alina akagambo ke yamiisinze kabadde the Lord alina engeri yakabuuse n'ateekawo he. Then mu lunyiriri olwabiri alina n'akalira ke yananagiddemu awo 23 na 27 alina akagambo kagenda mu 27 akaisoba processions naye nga ndowooza kabadde festival naye ng'okweyiza wamu okoze bulungi Mr. Davis era Mukama akuweere ddala omukisa. Kakati nno omuzindaalo ogugabidde Mr. Magambo Jordan era nga tetuneeyongerayo kansooka entegeere version Mr. Magambo Jordan gye yasomye. Ng'omusajja ogenda kwongera ku ddoboozi kubanga wano ndaba Madamu Catherine Mutumba agambye nti eddoboozi ttono kati yongerako ku ddoboozi. Mukama wange nze nasomye ya Luganda. Wasomye ya Luganda kale era njikutte wano Zabuli 10:18 kale 10:18. Sebo Mukama wange otuuseewo. Etandika sebo ntuuseewo. Mwebaze Mukama kubanga mukulu. Mwebaze Mukama kubanga mukulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Isirayiri eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ennyumba ya Aroni eyogere nti okusaasira kwe kubeerera. Ennyumba ya Aroni eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ennyumba ya Aroni eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Abo abamutya Mukama boogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Bwe nali mu nnaku nakaabira Mukama n'angitaba n'anteeka mu kifo ekigazi. Bwe nali mu nnaku nakaabira Mukama n'angitaba n'anteeka mu kifo ekigazi. Mukama ali ku luuyi lwange siritya. Mukama ali ku luuyi lwange siritya. Abantu bayinza kunkola kaki? Mukama ali ku luuyi lwange. Mwabo abannyamba kyenva ndaba byenjagala nga bituuse eri abo abankyaye. Kirungi okwesiga Mukama okusinga okwesiga abantu. Kirungi okwesiga Mukama okusinga okwesiga abalangira. Kirungi okwesiga Mukama okusinga okwesiga abalangira. Amawanga ganneetoolodde mu linnya lya Mukama naagawangula. Ganneetoolodde weewaawo ganneetoolodde mu linnya lya Mukama naagawangula. Banneetoolodde nga enjuki banziika. Banneetoolodde ng'enjuki banzirisa ng'omuliro ogw'amaggwa. Banneetoolodde ng'enjuki banzirisa ng'omuliro ogw'amawanga. Mukama ge maanyi gange, lwe luyimu
lwe luyimba lwange. Mukama lwe luyimba lwange. Mr. Jordan weyongere mu maaso tuwuliriza sekulitala yagala kumala sebo China edakiika China yo seconds ntono nnyo zikozese bulungi omusoyisoyi tebeera fe ya judge ekyoyogedde kifo mbadde kulwakumeka mukama wange saakunbuuliramu 15 tandikira ku nyirwe 13 awo byongereyo 13 banneetoolodde 13 bwe tubigamba kale kanziremu wano amawanga gonna ganneetoolodde mu linnya lya mukama naagazikiriza ganneetoolodde weewaawo ganneetoolodde mu linnya lya mukama naagazikiriza banneetoolodde ng'enjuki banzirisa ng'amawanga mu linnya lya mukama naabawangula bansoyasoya bansoya nnyo okunsuula naye mukama bansoya nnyo okunsuula naye mukama tandese bansoya nnyo okunsuula naye mukama tandese mukama ge maanyi gange mukama issanyu lyange lwe luyimba lwange mukama issanyu lyange lwe luyimba lwange era afuuse omulokozi wange omukono ogwa ddyo ogwa mukama gukola ebyobuzira omukono ogwa ddyo ogwa mukama gugulumiziddwa omukono ogwa ddyo ogwa mukama gukola ebyobuziba mukama gukola ebyobuziba tampaddeeyo era siife kubanga mukama tampaddeeyo era sirifa mukama tampadde amawanga kagamba kalyawo kanini Mr. Jordan alikuwa 17 wano lulabika lwagala kumwerabira atakula omutwe tulabe olina seconds 15 ongeddemu 5 olina seconds 2 obuyinza obumpeebwa bwenyimiridde okwongera Mr. Jordan awanise njagala kumwebaza olw'obutamala nnyo obudde n'atwagasa nti omuyinzi ayawukanyeko n'omukulu Zion ye ayinza okugamba lujja n'alulinda paka naye Mr. Jordan
Webale nnyo, webale ddala ogezezzaako okutuuka ku lunyiriro 17 akuba lugaanyi naye nga olw'16 obadde lumazeeko yadde waliwo obugambo n'ennyiri ezimu ze wagenze ezimu ng'ozinanaagira ezimu ng'oziwuuna naye okoze bulungi okutwaliza awamu. Abaganda bagamba nti emu ekira 0. Webale nnyo webale ddala keep it up. Yongeramu amaanyi oli musajja w'amaanyi osinga bali abadduka. Waliwo ambuuza wano ekibuuzo tuneyongerayo nti tutandise okusunsula abantu ng'alabako 2 bokka ku pano naye kanti olw'omukisa guno okumuddamu kati tuneyongerayo ate tunasunsula. Waliwo just some technical problems ezitatuganya kwongerako bantu kusooka kubanga twafuna feedback okuva mu bantu abatulaba abamu eyo nti waliwo ekitali kitereevu bulungi nga tukyakitereezaamu katono era bwe tumaze okitereezaamu wano mu byuma abantu bagenda kubeera nga baddako nga bwe baaliko luli kubanga twagala tulina bipereza mu kifaananyi mu resolutions ez'enjawulo tuli mu kuzikola mu kamera zaffe wano baterere bulungi tulabe nga obutere bwonna busobola okujjamu n'abantu bonna nga tewali bwezigolo bwonna. So kyekyo ekizibu ekiriwo naye nga abantu bonna we bali wano mu studio, abaana bonna we bali, ndaba wano Ssanyu, ndaba Mirembe, ndaba abaana bonna we bali, Martha ali wali anyiridde naye bwe tunaba nga kireedde bulungi tugenda kubeera nga abaana bonna tubazzaawo ku pano. Mr. Council wange, omusomesa wange, teacher wange, muganda wange, nkutumiddeko nnyo gy'oli, Mukama akumpeera omukisa, weebale nnyo byonna by'okola, tubiraba, weebale nnyo taata, weebale ddala. Era temaliriza Mr. Jordan naye kamaliriza komepunyirwa 17 lwa 16 by the way, lwa 17 lugaanyi naye tumwebaza akoze bulungi nnyo ddala. Nina wanene omusajja gwe njagala okutumirako bamuyita Mr. Neo ali ku Facebook followinga Mr. Neo Shama, nkutumiddeko nnyo, oli musajja w'amaanyi. Tukuyinza okujja no ku studio tule mu katebe wano olaga abaana bano kiki obadde okolawo kiki oyizeewo mu biseera bino nga weegase ku famire ya Harvest Bible University. Naawe nkimanyi oli muyizi mulungi, Mukama akuwa omukisa. Akakati nga twagala okusala tugendeko ku Zoom atulaba abaliyo, technician wange ndaba wano ali mu kumpandiikira abantu abali ku Zoom kyemanyi gye bali era nga beeteeseteese okubeera nga barecitinga Psalms 118. Kale mpa amannya awo omu ku omu paka nja kutwalayo abantu nga 4. Ivan Mukwoba, unmuted speak. Madam Sylvia Kosi waddako, Mr. Ivan ngamaliriza katoke twala abo tugenda kubanga tulaba abalala. Mr. Ivan tukulinze sebo. Madam Sylvia Kosi, Mr. Ivan akakyalimu ku unmute nga tetumulira bulungi. Sylvia Kosi, unmute otuweereze. Okay, praise God everyone. Amen. Amanya lego Sylvia Kosi natukonda ebyamiro naye zoliteekako mwekyo ngenda kusoma mu version ya NKJV. But as I also knew, in case we don't have a noise, I'm busy, but I don't want to miss. Atandike, no, you also can. Akawasokera ntwanye no NKJV yange, mpa NKJV. NKJV. Yeah. Ekali, tutandike, njifunye. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. Let Israel now say, his mercy endures forever. Let the house of Aaron now say, his mercy endures forever. Let those who fear the Lord now say, his mercy endures forever.
I called on the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a broad place. The Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? The Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? The Lord is for me among those who help me. Therefore, I shall set my desire on those who hate me. It is better to trust in the Lord than to put confidence in a man. 9. It is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. 10. All nations surrounded me, but in the name of the Lord I will destroy them. 12. They surrounded me. Yes, they surrounded me, but in the name of the Lord I will destroy them. 13. They surrounded me like bees. They were quenched like a fire of thorns. For in the name of the Lord I will destroy them. 14. You pushed me violently that I might fall, but the Lord helped me. That is 13. 14. The Lord is my strength and song, and has become my salvation. 15. The voice of rejoicing and salvation is in the tents of the righteous. The right hand of the Lord does valiantly. 16. The right hand of the Lord is exalted. Oh my. The right hand of the Lord is exalted. The right hand of the Lord does valiantly. 17. I will not die. I shall not die, but live and declare the works of the Lord. 18. The Lord has chastened me severely, but has not given me over to death. 19. Put to me the gates of righteousness. I will go through them, and I will praise the Lord. 20. This is the gate of the Lord, through which the righteous shall enter. 21. I will praise you, for you have answered me and have become my salvation. 22. The stone which was rejected, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. 23. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. 24. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. 25. Save now, I pray, O Lord. O Lord, I pray. Send now prosperity. 26. Blessed is he who comes in the name of the Lord. We have blessed you from the house of the Lord. 27. God is the Lord, and he has given us right. Bind the sacrifice with cords to the horns of the altar. 28. You are my God, I will praise you. You are my God, I will exalt you. 29. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. May God bless you. Wow. Madam Sylvia, thank you so much. Mukama kuomukisa. Ekyamazima oli mukyala wa maanyi. Bane tukubeko mu ngalo ez'amaanyi. Engalo zonna za mukyala Sylvia Kosi, Zaburi 118 agyogedde agyerecitinze okuva mu bye yasomye NKJV. Era yadana nagiddemu katono nga mu yatuuse chapters n'abeera nga zinterchanges verses
yabadde nga zinterchange nze naye n'amala n'atereera. Then waliwo obugambo obutono bwe yagenze akyusakyusaamu naye nga okutwaliza wamu agikoze. Sekretary wange ali mu kundaga wano eno ebigambo byakyusizaamu nga verse 19 yagambye yabadde open, yagambye put mu ngeri eyo, naye nga okoze bulungi Silvia Kosi aweebale nnyo webalye ddala. Tukkiriza nti guno gwe mulembe obulokozi nga tetukyabubalira ku myaka. Tolina ngeri okukakasa nti omaze emyaka 3 mu bulokozi, omaze emyaka 4. Nze maze emyaka 4 nabeerawo ku mulembe gwa Mutume balabye ekkubo, nembeerawo ku mulembe gwa nojja ng'oyogera ebintu bwe bityo okutiisatiisa. Kati obukulu tulabira ku kiki ky'olina, content kiki ky'olina mu mutima, kiki ky'otuuziza muli munda. Tetukyatiisibwatiisibwa na myaka muntu gy'amaze yadde naye tugiwa ekitiibwa, naye ku kitiibwa ekyo olina okubeera ng'olina ky'oyongeddeko. Kwe bukulu obwo kati kwe tutunuulidde, era kati harvest Bible University kyeriko ekigambo kituulira ddala munda. Mr. Deda yena akamaano kankubye nti waliwo ejja erijja nga terisala nnyiri, terigiragira mu nnyiriri bwe, terisobya nga teriyuugayuuga. Bw'osalawo okuyimirira mu lulime oyimirira mu lulime, oba oyimirire mu luzise oyimirira mu luzise, teri kubeera aga n'aga. Twebaza Katonda olw'okwolesebwa kweyawa abakulu abatutwala. Tuwebaliza ddala, Mukama mulungi. Ampaayo omuntu omulala ali ready ku Zoom, bw'olaba wawanise omukono technician. Nina okukkiriza nti Madamu Nangendo Magi teacher wange gyali. Please unmute otuweereze. Amina. Ndike sebo. Sebo ikiria, nyabo ikiria. Amina. Zaburi 10:18 olava mulimu nnyinza saagala. Naye nja kuzogera sina kyakola. Amateeka n'obukwakulizo bigobererwa. Sina kyakola nja kuzogera naye nga sizaagala. Kale ntandika. Kale nyawo tandika. Zaburi 10:18 nsomye ya Luganda ssebo. Nze nagikutte dda. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Isirayiri eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ennyumba ya Alooni eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ababa mutya Mukama boogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Bwe nali mu nnaku ne nkaabira Mukama, Mukama n'angitaba n'anteeka mu kifo ekigazi. Mukama ali ku luuyi lwange siritya. Abantu bayinza kunkola ki? Mukama ali ku luuyi lwange mu abo abannyamba. Kyendiva ndaba byenjagala nga bituuse ku abo abankyaye. Kirungi okwesiga Mukama okusinga okwesiga abantu. Kirungi okwesiga Mukama okusinga okwesiga abalangira. Amawanga gonna ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Ganneetoolodde weewaawo ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Banneetoolodde ng'enjuki. Ntuusa ku nnyo 12 nziramu. 12 banneetoolodde ng'enjuki bazikidde ng'omuliro ogw'omu maggwa. Mu linnya lya Mukama ndibazikiriza. Banzonanze okungwisa, naye Mukama n'annyamba. Mukama ge maanyi gange, lwe luyimba lwange, era akusa obulokozi bwange. Eddoboozi ery'essanyu era ery'obulokozi liri mu weema ez'abatuukirivu. Omukono ogwa ddyo gwa Mukama gukola eby'obuzira. Omukono ogwa ddyo gwa Mukama gugulumizibwa. Omukono ogwa ddyo gwa Mukama gukola eby'obuzira. Sirifa, naye n'abeera mulamu era n'akuliranga emirimu gya Mukama. Mukama ambonerezza nnyo, naye tangabulanga eri okufa. Munzigulirewo enzigi ez'obutuukirivu, n'aziyingirangamu ne neebaza Mukama. Olwo lwe luggi lwa Mukama, abatuukirivu bwe baliyingiramu. N'akwebazanga kubanga onzizeemu era ofuuse obulokozi bwange.
ejjinja abazimbire baagaana lifuuse ekkulu ery'oku nsonda, ekyo Mukama yakikola kya kitalo mu maaso gaffe. Luno lwe lunaku lwa Mukama lwe yakola. Tunaasanyuka, tunaajaguliza ku olwo. Olokole kaakano tukwegayiridde. Ayi Mukama tukwegayiridde, oweereza omukisa kaakano. Alina omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Tubasabidde omukisa nga tuyima mu nnyumba ya Mukama. Mukama ye Katonda era atuwadde omusana. Musibe saddaaka n'emiguwa, musibe ku mayembe ag'ekyoto. Gw'oli Katonda wange nange naakwebazanga, gw'oli Katonda wange naakugulumizanga. Kale mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeera emirembe gyonna. Mukama abawe omukisa. Omukisa tugututte. Atweyanziza nnyo Atiicha Maggie Nangendo. Oli mukyala wa maanyi era sekretari wange waneeno abadde tanneewuunyaako naye omwewuunyisizza era ŋŋambye Atiicha taguddemu yadde n'akamu era oli musomesa ddala tukwebaza Mukama akwere ddala omukisa ogiyimbye buyimbi ndowooza bakozesa kali akakodyo omukyala Catherine teyatuwaako okuyimba yadde g'ogyogedde weebale nyubaye ddala tukweyanziza nnyo atweyanzeege oyo abadde Madamu Nangendo Maggie abadde ku Zoom kwatuweerereza y'omu ku bakiikiridde aba online abakontanyi ba online technician ampaayo omulala technician wange ngambye teri mukono naye Abayibuli yogera mu Befeso nti twambale ebyokulwanyisa. Befeso 6 yogera ku byokulwanyisa. Ebyokulwanyisa tetufunya bikonde, tetulinga bali abalwana n'ebitala. Ekitala kyaffe kya mwoyo. Iwatuliko tubeera nga twegezaamu bwe tuti zino si mpaka luno si lutalo. Leero bwe bakusinga oba bw'osinga weeyongeramu kubeera ng'osinga buli kaseera. Bwe bakusinga si lutalo tuddayo n'okababukabi teweekubagiza. Oddayo n'osoma n'olaba nga bituulira ddala. Ofisawo obudde n'osoma ne twambala ebyokulwanyisa eby'omwoyo tusobole okweŋŋanga omubi. Bino ebigambo bino bituyingiza mu mitima gyaffe olwaleero ebituyamba okuyita mu mbeera embi. Nina waneeno obunyiriri obunyumira ennyo nga ak'omusanvu n'ak'omunaana binyumira nnyo era buli omuntu wakatuukakaawo kulira ddala ng'obunyiriri mbutwalira ddala bunkolera ddala bulungi seesiga ddala bantu wabula neesiga Katonda. Bino bye bigambo gano ge mayinja ge tulonda. Dawudi yayita mu lusenyi n'alonda amayinja nga tamanyi nti maaso gagenda kumuyamba okukuba Goliyaasi. Yalonda amayinja naye lyalirimu bwe liti lyakubisa omulabe. Gagaffe ge mayinja gaffe abooluganda. Era omuntu yenna bw'atasaayo omwoyo mu kaseera kali waliwo embeera w'otuuka ng'oli wekka bw'oti mu kasenge ng'oli mu kolido nga kyewayiga kyewatuusa mu mutima nga kyekikuyisaawo obeera nno nga tolina kigambo embuyaga wejjira nekuyuuzayuuza ne tumaliriza oluusi ne tuzeemu nakulaba. Naye balina omukisa abo abaamanya ebiro ne batuuza ekigambo kya Katonda mu mitima. Kubanga embeera ng'ezo bwe zirijja tukkiriza kyo tumanyi tezijja. Bwe zirijja ziribasanga nga banywedde nga bayimiridde nga bakutte ku olwazi Kristo nga ky'ekigambo kya Katonda. Abooluganda kino ekigambo kye tuuza mu mitima tetuli mu kumala budde. Abamu baliyo bali mu bupapula, abamu bali mu betingi, abamu bali mu mipiira, naye ffe tusazeewo tubeeremu tumanyire obudde waffe mu kigambo kya Katonda kubanga tumanyi nti kyekigenda okututuusa mu bulamu obutaggwaawo. Kyekigenda okutuyamba bwe tumala okututuuza mu mitima nga kituyamba nga tukikola ate nga kyongera okututukuza kituweese n'obutuukirivu. Tumanyi ku lunaku luli tugenda kwambala engule. Tetugenda kwekweka mu maaso ga Katonda. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nina abantu bano ku Facebook, ninayo abantu nga 25 gye bali ku Facebook bali mu kulaba bagoberera bangamba bano bagoberera Mr. Senyonjo Samuel gyali, Blessed Sylvie gyali, ninayo Neo Shama leero yabakiikiridde. Wali musajja w'amaanyi nnyo omusajja gwe. Tata wa Uganda no si mwangu. Ninayo Nalwada Allen w'amaanyi, tumuhayire Maggie. Ninayo gye bali tukkiriza Katonda gye bali wamu naffe. Technician aŋŋambye mu kanyomero kano ku Zoom abalaka baweddeyo tufunye Madamu Sylvia Kosi ne tubeera ne Madamu
Maggie Anangendo, Mr. Ivan twakamufiiriddwa endowooza netwaka yamulemesezza naye abantu bazungu bonna bakoze bulungi okutwaliza awamu. Madamu Sylvia nawe yatuuse ng'ayogera alunyiriri ku lunyiriri ng'ayogera kugamba olira nga lwayogera lwasoma ago nago amagezi ganjawulo ndowooza kitwala maanyi ag'enjawulo okubeera ng'osobola okukola ekintu ekyo. Ne omusomesa wange Amagi Nangendo naye abadde mulungi nnyo. Tugamba bane nze nkimanyi kizibu kubeera eyo n'oteekamu obudde yadde nawo nosi byangu naye kizibu kubeera eyo situese bannene naye n'afissa obudde nayiga n'abako kyaweereza n'abako kyatuuza mu mutima. Kyamaanyi nnyo tubasamu ekitiibwa era byongera okubasabira. Madamu Nangendo Magi akoze era alabika nga yalidde akendo mu kanyomero kano kubanga tananaagiddeemu tasobezaamu era abadde mukyala wa mulembe nnyo era njagala mpulira emmere gyalya sobe nange okugiwa ku baana bange bagigyeko osanga nabo banaabeera n'omutwe ng'ogwo. Ne omukyala Sylvia Kosi n'akwata ekyokubiri. Omukyala Sylvia Kosi oyo mukyala munyiikivu, oli mukyala munyiikivu nnyo mumanyi ne mu kiraasi namwekwatangako nnyo nga mwebuuzaako ebintu bingi nga lockdown tenaba kuyingirawo bagayo okusoma kwaffe naye tukkiriza Katonda nti kujja kuddamu. Namwekwatangako nnyo mu kiraasi awo nga mbuuza ebintu bingi ate bambi nga nziramu nga kwegamba nga tusoma ebintu bingi era twaweebwa omukisa. Mr. Rain tetuli tojja yogera bitono. So atwebaza Katonda olw'abantu abali ku Zoom abantu abali ku online wano mu ground era nawo tulinawo abantu baddewo n'abantu babiri mu kanyomero ako. Results ezivuddeyo sekuritale wange azimpadde era kirabika Mr. Magambo alabika yakuta ekyokubiri okusinziira ku Liza Busizanyina waneeno. Mr. Davis n'akwata ekisooka. Mr. Davis oli musajja w'amaanyi wekubireko mu ngalo bulundi guno gwokka nkukkiriza wekubire mu ngalo naye yongeramu amaanyi. Mr. Magambo yongeramu amaanyi oli musajja w'amaanyi toli wa muzannyo. Kakati twagala okusala obutamala budde bungi tugende mu quiz. Kano ke kanyomero akasembayo nga bwe nabagambye tukyatereeza mu byoma programu zika bwe twazitandika tuli mu kuteekateeka ezongeramu ddala ebintu eby'enjawulo era bwe tugenda kuvaayo mu maanyi ag'ekitalo byonna bye tugenda kubyongeramu tuteekewo ebiramu tugenda kusala empaka ono kigenda kubeera ky'amaanyi. Kanso wange musomesa madamu wange Madamu Peace Mirembe kutumiddeko nnyo tuli mu nteekateeka tulabe nga tuteekawo ekintu ekyange tugenda okuvirawo mu Kamoli tugenda kubeera nga tuli b'amaanyi enteekateeka mugenda kuziraba. Kyemanyi mu wiiki emu tugenda kubeera nga ekintu tukizzeemu buto twandiringa ebintu ebipya mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu era kigenda kubeera kyanjawulo nnyo. Kiri wano wokka ku harvest abalala nga bali mu birala bali mu politics abalala bali mu betting abalala bali mu bintu eby'enjawulo ebibatutte naye ffe tusazeewo ekitundu ku budde bwaffe tukiteeke mu kutuuza ekigambo kya Katonda mu mitima. Tugenda kukikola tukkiriza tugenda kweyongebwako abantu ab'enjawulo bangi. Enfuna obubaka okuva mu nsonda ez'enjawulo bantu bagala kujoyininga abaana abavubuka abakadde emisinde abakadde banagisobola. Mr. Magambo emisinde abakadde babaye bagiyingiremu banagisobola bajja kuvanga bawonyera naye tufuna obubaka obw'enjawulo bagala kujoyininga tugenda kubawa omukisa tujja bawa omukisa. Mujje bino byebiro osanga Bayibuli byeyongerako. Guno gwe mulembe ate omulembe kuba mukyamu naye wabeerayo akasanvu akatafukamirira Bayaali kati gwali eyo twala omukisa nawe obeere kitundutundu ku kasanvu ako akatagenda kufukamirira Bayaali naye tojja kumufukamirira okuggyako ng'otuuzizza ekigambo kya Katonda mu mutima. Kakati tugenda mu Bible quiz era nga bulijjo enkola yaffe bweri tugenda kuba nga tutwala obululu wano yadde bali babiri
tetugenda kusalawo kuva mafuta akaluke kagenda okusalawo akwata ekisooka n'ekyokubiri ku ground wano eno sekretary wange mpopapula ambuteeke ku mmeeza tutandike kwizi waffe ate tulabe tetugenda kutwala bibuuzo bingi nnyo olw'obudde n'olw'enteekateeka netuwaka waffe wano yeekyanga twagala tuyite mu bwangu bwangu ng'omuntu ng'omukyala aziika mujja we bwaba bwayisa mu bwangu naffe tugenda okukola tugenda twala ebibuuzo 5 ku buli muntu wano ku ground tulabe asinga nga tetwerabidde olunaku olw'enkya era tugenda kubeerawo we tuli tulinayo abakyala n'abasajja ab'amaanyi nga basatu mu studio wano wali wano bweswansi bagamba obudde butuuka ddi olunaku olw'enkya bagenda kubeera nga batudde wano mu ntebe tukkiriza nti n'aba online family mugenda kubeera nga mutwegattako kandi abakutte ekiso kutte akapapula namba emu omusajja omukulu Davis yakutte ekisooka bayibuli waliwo kyawandiikibwa ekitomedde wano kiri mu Isaaya 4:3 kigamba nti abavubuka bagenda kuggwamu amaanyi abakadde bazirike naye waliwo agamba akanyuma enyo kagamba nti naye abo abalindirira mukama tumulindirira ng'alindirira oba ng'alindirira ennyonyi ku kisaawe nedda mukama omulindirira ng'otuzza kigambo kya Katonda ng'otuzza ekigambo kye mu mutima ng'ate okikola nti abo abalindira mukama bagenda kuddizibwamu amaanyi bujja mu kaseera ak'okuzirika nga bala bazirika bwe yalindira n'otuzza ekigambo kya Katonda mu mutima gwo ogenda kubeera ng'ozirwamu amaanyi abalanga baavula nga bakaaba amaziga gwe ng'oli wali weebaza Katonda ng'omanyi nti ng'okkiriza nti Katonda wange mulamu era akyavuga kakati tugenda kutwala asoose abadde akuta akapapula namba emu abadde omukulu Bakka David musajja wa Kabaka angambye nno bwe Yesu musajja wa Kabaka nga musajja wa Katonda kale nakyo kirungi Mr. Davis oli bulungi yogerako nnyo ng'omusajja wa Katonda ow'amaanyi kale kakati tutandise ekibuuzo ekisooka kino kigenda bwe kiti okukola abatume waliwo abasajja yali famire omukyala n'omwami basalawo nno ne batunda bayibuli eriyita ttaka kibanja ne batunda ekintu kyabwe ne baleeta twali tumanyi baleeta byonna naye baleetako kitundu ku ssente ze batunda mu kibanja ekyo ngenda kusaba otuwe amannya ago erinnya ly'omukyala n'omwami ekibuuzo kitegedde ssebo tuwe amannya agabiri okyetta funa obwene 5 bwekigwa tolondawo ate n'akulonze bw'akigwa tumutwalako 2 akironze bw'akiyita era afuna obwene 2 genda mu maaso sigaza seconds waliko Anania akkiriza olwokubanga ekibuuzo eyakisetinze abadde ayagala amannya 2 atuwaddeko erinnya limuyobe ennyo baliwulire madamu magi agambye nti eddoboozi liri wansi eyogerako nyebawulire erinnya lyogere erinnya limu ayogedde Anania oba Ananias talonzeewo kabonero kubanga ekibuuzo akomye mu kkubo ng'addamu ekibuuzo Mr. Jordan omutwala taata yogera ku muzigalo nga tuwulira simulonda tamulonda afunye 0 ani amulonda ku Zoom madamu Kathy nkusamu ekitiibwa Yesu yeebazibwe alonda ekibuuzo wensoma Acts 5 from 1 to 5 bamwita Anania ne Safira. Anania ne Safira. Mr. Davis beba ye omukyala n'omwami Anania yali musajja Safira
yali mukazi bagenda ne batunda ekibanja nga bagala okuyeta bagala okutambuza omulimu gwa Mukama naye ne basigazaako ekitundu ku ssente ze batunda sitani n'abalimba era omutume Peetero n'ababuuza mulimbire eky'omwoyo omutukuvu balowooza balimbye Peetero ng'omuntu kumbe balimba Katonda era abo tebasookawo Bayibuli egamba ne bafa ne bagenda ne babaziika okufiira ddala okw'omubiri beba abantu babiri akati ani akutwa omuzindaalo Mr. Magambo Jordan ekibuuzo ekisooka kiikino erinnya Pawulo litegeeza ki looko ogerako nnyo erinnya Pawulo litegeeza looko atugambye erinnya Pawulo litegeeza looko nekigaana Mr. Davis omulonda kyekyo abakozi omugenda kubawa omukisa ngenda kubawa omukisa nzija gye muli naye musaga nsooke ngwe Davis omulonda taata waliyo namwesunga muwulira Mr. Technician ani agala okumulonda waliwo abadde ayogera awo ati kyanza abadde ayogera kyekyo just lulimi lwe bwati waayogera agambye eki agambye ansa ki yandigambye rock naye olwokuba olulimi lwe just wajjako n'ekyolulimi si kituufu erinnya Pawulo litegeeza roho erinnya Peter litegeeza olwazi kkiriza kyenkugambye njagala obeere muyizi mulungi mu harvest tuwuliriza ne tuyiga omusomesa wange Mr. Council Senyonjo Samuel nekyo kyaŋŋamba you have to unlearn so that you can learn ebiseera ebimu tubaana tulina bye twayiga naye nga tulina okusooka tubita ne tulooka tubako kye tuyiga kakati erinnya Peter litegeeza olwazi naye erinnya Pawulo litegeeza kirala era ekyo kyenjagala ompe Madamu Cafe kikyobuuziza Pawulo manyi kyebitegeeza kyemmanyiza nti erimu lya Hebrew erirala lya Greek lyava kale wali asobola okutuwa Madam Justin unmute erinnya Pawulo litegeeza small oba humble tumukwireko mu ngalo ez'amaanyi Madam Justin mu kirasi walimu era n'oyiga ne Madam Kathy yalimu kubanga omusomesa yakyogerako nti erimu litegeeza erimu lya Lwebulandiya eddala lya Luyonaani naye alabika yalinga asoma nga ate wali ku WhatsApp kati ndowooza katodde Madam Kathy muwe negativu ejja kumusangayo tunyumira bwe tuyiga abooluganda bino si byakumala budde tugenda ku kibuuzo ekyokubiri era nzikiriza nti Mr. Davis akutte akazindaalo kakati Mr. Davis wasoma omusajja bayita Ibulayimu omusajja bali mukwano gwa Katonda naye yatuuka n'afa okikkiriza era bwe yafa bamuze ekifo kye bamuzekamu baali bakiyita batya nyogerako nnyo njagala twogere nga abasajja ba Katonda ab'amaanyi yagambye bamuziikamu Adramu kyalimu mu Bayibuli era mwekiri yali mpuku omusajja Dawudi gye yeekweka ne bajja ne bamukuŋŋaanira ku mwekiri mu Bayibuli naye Ibulayimu si gye bamuziika Mr. Magambo Jordan omulonda osabayo omukisa omulala taata
toluma njala njagala otoyogera ku muzindaalo. Aba Facebook sagala mujja kuba namwe omukisa sibeerabidde soke twefuge mu Harvest twefuga akkiriza kimuyinze omusano gw'aba Zoom ani amuloda ku Zoom kanso omukisa sijja kugukuwa tuweeyo omulala omukisa tuweeyo omulala omukisa kakati Amina nsala kuziira mu question. ekweshoni ebadde ebuuza nti Ibulayimu baamuziikawa yaziikibwa mu kifo ki? Mu mpuku ya Makupeera. Bamuziika Makupeera wali muyizi mulungi weebale nnyo bayire ddala okitegedde mwebali mu Bayibuli oyo bamuyita Kathe bamuyita Kathe oyo muyizi munnange be bamu ku bantu beebazesaamu ekitiibwa mu kiraasi eyo nga tusoma bakyala n'abasajja b'amaanyi beewaayo okusoma nga basinga batya okusoma naye beewaayo babeere kitundutundu ku basomi. Mr. Jordan akutte omuzindaalo ng'agenda kutwala ekibuuzo kye ekyokubiri. Kale mpaayo baganda ba Musa babiri. Kama wange kinyinziddewo ekyo. Musa wali omusomyeko? Nali musomye. Yakola ki mu Bayibuli? Musa yatolosa abaana ba Isirayiri. Yakola ki? Yajja abaana ba Isirayiri eri ewa Falaawo. Oyo okituufu omusomako kati mpaayo babiri bakulu be babiri. Mukama wange kinyinze ekyokuyinza otuba teyasomawo yagoma kuwalinga abatolosa naye teyeeyongerayo. Mr. Davis Mr. Technician njagala weefuge tukole emirimu bulungi. Mr. Davis omutwala omuzindaalo. Mr. Heaven Princess kamuwa omukisa ate ekibuuzo ekyo. Miriam Aaron. Baali babiri waliko nabbi Miriam ne Aaron yali spokesperson wa Musa. Musomesa waffe yatugamba nti Musa olwananagirangamu bwati ng'ekigambo Aaron akyogera ate Miriam no ye Bayibuli yamuyita nabbi. Era abantu babuuza nti abagamba nti mu Bayibuli temwalimu nabbi mukazi n'omu tumulaba y'omu ku bo yadde nga balimu nga bawera naye Miriam yali omu ku bo. Abo baali bakulu ba Musa. Etenza nnyo Heaven Princess webalinyo webayire ddala. Abantu b'okuzo muno bagoberera kubanga wano mu audience gye nnina sirabayo n'omu awanika mukono bannange. Njagala tubeere mu kiraasi tuleme kumala bumazi budde sagala kuvuga mito mikalu. Kale Mr. Davis okuta omuzindaalo taata. Kale otwala ekibuuzo kye ekyokumeka? Ekibuuzo ekyokusatu. Kale waliwo mu bassekabaka ba Yuda omu kubangi abaliwo nga bassekabaka Katonda gwe yayongerayo emyaka njagala omuntu bali bamuyitaani yogerako nnyo teekamu obulamu tunyumira bwe tuyiga luno si lutalo Jekobowamu Jekobowamu waliwo Lerobowamu ne nani sekretari wange omulala mumpe omuzindala agutidde. Waliwo Jerobowamu
ne Rehobowamu baalimu abo ku Bayibuli ebaalimu naye waliyo omulala abo bonna Katonda teyabongera myaka bwe baatuuka okufa kiseera nga kituuse baafa naye waliyo Ssekabaka omu yagenda n'alwala binamuleetera obubaka naye yegayirira Katonda mugamba ku bintu byenkoze nyongerayo omukisa Katonda n'amwongera emyaka 15 n'abeerawo nga mulamu. Mr. Jordan ansaninga ng'agyogedde osobola okumulonda ajjukira story naye ekyo kankyogere bali bamuyita kabaka Kezekiya ali kabaka wa Yuda bali bamuyita kabaka Kezekiya ojagenda osoma Isaaya kuva ku 36 ogende paka kulwana ojja kulaba Bayibuli nenyuma ogisoma oyiga ebyafaayo oyiga ofuna amagezi mangi oyiga ebintu bingi mwebali nnyo mwebali ddala wano ku Facebook waliwo azeemu ekibuuzo bamuyita Nabuma Jane agambye ali Ezeekeri naye kabaka ali Kezekiya tuyanzege bane tunyumirawo tuyiga uno si lutalo kuno just kuyiga na kutuuza kigambo kya Katonda mumutima just nakwegeraageranya kiki buwanvu ki bwemmanyi ku Bayibuli buwanvu ki bwemmanyi ku Bayibuli sabutali wange gyoli mukyala wa bigambo bitono kale Mr. Jordan tukwata omuzindaalo bulina mukama wange kale genda kubuuza kana akabuuzo kagenda bakangu nnyo kabuuzo kagenda beera kangu nnyo ekitabo kya Genesis kirina ennyiriri mmeka kirina ennyiriri essuula 22 ekitabo kya Genesis agambe kirina essuula lino omusajja wamaanyi nedda mukama wange kirina ennyiriri kirina chapter kirina chapter asatu kirina essuula mmeka kirina essuula asatu 30 chapters ekyo agambye kirina chapters asatu asoose gamba 26 ndamaana agamba asatu mbadde mpitega buuza revelation ekigaanyiemu ambuuzeza lwaki kigaanyi kati kibuuze tunange nkiddemu nti ambuuza lwaki kigaanyi kubanga kigaanyi a technician yangambye cancel you restart your device it makes a lot of noise kakati wandisewo okkirizibwa okukola ki sewo angako mukama wange obwo buyinza ngenda kubukuwa taata kyakoze kyabuzira kitufu kyakoze kyabuzira agambye ina chapters asoose nagamba 26 era nagamba ina 3 kansa agenda kujja n'ekirabo kyo amaze okukoppa era omukisa tugumugyeko Musabwa online. omukisa tugulade online Fifite. banaye mwendeke nsengemu kubanga nange olusiirwa nyumira bwenjiga era kaka alina oluyirwo agenda kulukwa mu butongole talonzeewo kabonero kaka agambye alina 50 chapters njagala tubeere serious Davis kwata omuzindaalo tuli serious kubanga kyetuliko njagala tumininge let us mean business
let us mean business. Let us mean business. Kakati, Mr. Davis, obanga gwa kuto omuzindalo, Mr. Magambo, ekibuzo, kimulemye. Kakati, bwe kibanga, Madam Kaka tugambye nti Genesis, ina chapters 5, njagala ompeeyo ba personalities, obamanyi, njagala ompeeyo abantu ab'amaanyi, njagala ompeeyo abantu ab'amaanyi mu kitabo kya Genesis. Kutandika mu gye kitandikira, paka gye kikoma. Ompeeyo abantu ab'amaanyi 5 bokka, abali mu kitabo kya Genesis. Betwogera okugamba nti osobola okukwata amannya gaabo, ekitabo nobeera ng'okifunziza, okutta amannya gaabwe ne bye baakola, ne Bayibuli nga bwe bawandiikako mu kitabo kya Genesis. 5 bokka bwe bati, obambe tubeere nga tweyongerayo. Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Adam. Ali kano Davis musajja asoma ekitabo kya yaleka yakisoma. Alabika kubanga yakisoma nga naye abaleta kyakisoma. Wasinga abali akisoma. Ate gwasembyeyo gweyandisoosezza. Gweyandisoosezza. Tutandikira ku musajja Adam, tulina omusajja Adam. Mukama wange okumusembyayo kabadde kotyo. Oli muyizi mulungi. Agambye okumusembyayo kabadde kakotyo. Tulina n'abasajja ab'amaanyi mu Bayibuli. Okuba Genesis tukyagala nnyo kubanga ye basis. Ye basis. Ebintu ebisoma byonna bwe bitandikira. It is the beginning of everything in the Bible. Buli kimu kyekitandika tukyesibako nnyo. Era bw'oyiga Genesis bw'ogikwata Bayibuli ekunyumira. Kubanga era byonna ebiri mu Genesis ate obisanga n'eri mu maaso. Naye bw'oba eno nga w'obiyize ofuna okwanguyirwa. Agambye twaliyo Adamu gwasembezaayo mu kakodyo k'akoze. Tulina omusajja nga Nowa yazimba eryato. Tulinayo omusajja nga yali omuyizzi. Yali omuyizzi omumanyi bamuyita Nimrod. Yali musajja w'amaanyi. Waliyo Joseph. Waliyo omusajja nga Abraham. Waliyo Jacob. Abo baali basajja b'amaanyi. Ekitabo kiboogerako. Bano tweyanziza abatugoberera. So webale nnyo ddala Mr. Davis. Keep it up. Ejjamu omuzannyo ebintu bitambula. Mr. Magambo Jonathan akuta omuzindaalo. Ati ngenda kubuuza akabuuzo akalala akangu. Ekigambo maana kitegeeza ki? Maana kitegeeza emmere. Abamu bakiyita maanu. Naye oluzungu ekiyita mana. Kitegeeza ki? Yemmere Katonda gye yasindikira abaana ba Isirayiri okulya nga bali ku ddongo. Agambye yemmere Katonda gye wawa abaana ba Isirayiri okulyako nga bali mu ddongo. Kituufu yemmere tebalya, bali bagiyita linnya eryo, naye bali njagala omubuulire ddala kyekyali kitegeeza. Annyonnyodde kituufu baakirya era Katonda yagibawa, naye ekigambo ekyo kitegeeza ki? Ekigaanyeemu Mr. agimanyi kubanga yaginnyonnyodde nange nenyongera okugitegeera. Kakati ekitegeeza ki ng'ekigambo? Kitegeeza emmere. Kimwegaanye Mr. Baka Davis. Kale ani awanise omukono? Njagala kuzuumu. Teri awanise mukono. Joy Shiva. Joy Shiva. Mukama waffe yeebazibwe. Amina maama. Kitegeeza the word of God according to twali tusoma Tabernacle in John chapter 6. Agambye according to Tabernacle kitegeeza word of God. Naye ansa gye mbadde njagala ndowooza waliwo agenda okugimpa. Ani amulonda? Nawe Susan leka bwe mbasooka okuwomusa kubanga tuludde okumuwuliza. Kitegeeza Omukama waffe Yesu Kristo yagamba
nze maanu yali muddumu kitegeeza kristo londa Kugezaako. Madam Cafe, omaze n'okufuna omukisa. kitegeeza what is this Kitegeeza kino kiki. kino kiki Kino kiki. Kuno nga bwangu. Mr. Jordan, olaba buli omwangu. nsaba kukinyonnyola bulungi sikitegedde. Ojja genda osome kuva 16. Obadde lifa Ojja kusoma chapter yonna kuva 16. Ojja kutegeera lwaki bakiyita kino kiki. What is this? Wangu. As simple as eating matoke. Ebibuuzo kikulu bimbuuza nga tonasoma Bayibuli. Genda osooka osome chapter ey'okuva 16 ojja kujja ombuuza ebibuuzo byonna by'oyagala. Neeyanziza nnyo neeyanze. Lwe bali kubeera muyezi mulungi. Mr. Davis atwala ekibuuzo kye ekisembayo. Wangi? Jordan ono Mr. Council ayina eddagala lye. Ayina panado we. Kale, kwata omuzino twala ekibuuzo ekisembayo tugende kuba online nga tumaze. Mr. Davis kwoli taata? Kale, njagala mpaayo ebitabo. Ekyo sijja kukikubuuza. Sijja kukikubuuza. Sijja kukikubuuza ekyo. Kankubuuze kino. Pawulo yali wa ddiini ki atannalokoka? Yogerako nnyo ng'omusajja wa Katonda ow'amaanyi taata. Pawulo yali mufalisaayo. Osobola okuntangazaamu omufalisaayo tekitegeeza. Ng'omusomi wa Bayibuli ate omunoonyereza. Tangazaamu. Waliyo eyo Madamu Nawule Susan ayagala kuyiga. Yogerako nnyo Nawule Susan awulire. Nanga we nali nsoma njagala nkibuuze teacher naye wakuba nze nali nsoma Bayibuli. Naye engeri gye kiri nti kubanga bagamba waliwo osoma chapter Philippians chapter 3 ojja genda we yagamba ama Hebrew over Hebrew in Philippians ayagala kunsalansawo kati mulaba ayagala kunsalansawo mbadde njagala ntangaazeemu omufalisaayo yeyali atya kuba ebintu bitubiraba mu Bayibuli ate olwokuba tetulina kyetugoba twagala tunnyonnyoke tuleme kwogera bwogezi bigambo Ngoli buyangambye nti omanu gwe mugaati gw'abatuufu gwe mugaati naye kyo ng'ekigambo kitegeeza kati omufalisaayo yabeera atya oyo yatambula ngayambadde amaganduula ngakutte effumu yabeera atya kati okunoonyerezaako temanyi wanoonyerezaako namanyi omufalisaayo yabeera atya oyo omuntu aba agoberera nnyo amateeka. Mr. Davis agezezzaako wagambye omufalisaayo ye muntu ow'amateeka kati eneebereho omwaka abali ku line n'abali wano tujye tunoonyereze oba tutandika endagaano empya tutandika tulaba abafalisaayo n'abasaddukaayo tuleme kwogera bwogezi bigambo nga tumanyi gye biva tujye tunoonyereze be baali batyabo be baali bakola ki kibiri research gyali gyebiri tweyongera okuyiga tunyumira bwe tuyiga omuzindalo gumpeere omukulu Magambo Jordan ekiddemu mu sekendi 3 Omufalisaayo ye muntu atakkiriza kuzuukira. Tonaba kukakasa bwe bunaateera njagala ojje mu ofiisi yange ompe ansayo kulayini oli kulayini kwoli okyali ku track tonafulatinga kakati Mr. Magambo Jordan naye musoko ly'omubulero bwe yakisse yali akikulaminga sikikulaminga nakisoma yakisoma kale wa Filipi kale
Mr. Magambo Jordan atwala ekibuuzo ky'ekisembayo. Kale njagala ompeeyo omulamuzi balamuzi ba Isirayiri. Osoma kitabo ky'abalamuzi akisoma ngambye akisoma. Njagala ompeeyo omulamuzi omukyala yawanguza Isirayiri. Njagala ompeeyo omulamuzi mu balamuzi ba Isirayiri. Mukama wange nkiwadde ekibuuzo paasi wa Davis. Ekibuuzo kimulemye. Davis omulonda taata. Davis omulonda. Davis njagala obeere sirias oba omulonda tuleme kumala budde bungi. Wali abantu bangi betwagala okuwa omukisa. Mulonda se. Mulonda. Bali bamuyita Esther nekigaana. Esther yali mu Bayibuli, yali mukyala w'amaanyi. Tumusoma ku kitabo kya Esther. Yakola eby'amaanyi. N'ataasa Abayudaaya. Madam Shamia omulonda. Tamulonda. Ono nyani amulonda. Gye bali emikono bagiwanise. Temulonda. Joanna, njagala Joanna oyo. Joanna njagala tumuwa omukisa. Yes, yes. Amina mama. Yali Deborah. Kituufu yali Deborah. Amulonzi. Akituusi. Kati saawa. Kanso ogirawo waliwo just a technical problem kanso ogira otwala maaso. Hallelujah. Kama tumaliriza. Babadde bawedde. Tubadde tudda ku bibuuzo by'okuzuuma mukama waffe. Obuuzaako Jordan. Kanso tukusaba restarting essimu yo. Technician nzizeeko omusiza bwebadde kukyankalanyeemu naye tina technician yasoma ebintu bino n'omwoyo omutukuvu amuwadde amagezi. Ndowooza bale mumpulira abasomi bampulira. Kale omukyalo oyo abadde Joanna akituuse yali omukyala Deborah okusoma Judges 4:5 etulaba omukyalo oyo yali mukyala w'amaanyi naye yali judge. Kale twagambye ebibuuzo tugenda kubuuza 5 era sekretary wange ngamba biweddeyo kakati twagala okuwa omukisa abazomu wano tubaddeko n'abakyala abadde active simanyi basajja gye bali bannange abasajja bayinza ogamba bannagenda nabo naye abasajja gye muli tulabe nga abakyala baleo tebatugira nnyo tulabe nga naffe tuvayo mu kamooli tubeeko tetusomesa eggwanga tubadde tulinayo omukyala Kathy Madam Justine Heaven Princess Joy Shiva Susan Nalule Joanna waliyo Magi Nangendo tulinayo Silvia Kosi tulinayo abakyala bano banaye ngabakutte ebifo ebyokumwanja olabye muzomu tulina abantu 3 bate babadana ne beesalako muli bakyala b'amaanyi nnyo bannaye. Kanso wange kutumiddeko nnyo katugenda kubeera nga tusala nga tugenda ku Zoom aba Facebook ambaagala nnyo munyeera mukama waffe Yesu. Nina omukyala no gwenjagala okutumirako bamuyita mukyala Mirebe Peace. Wali wano mu ntebe anyumirwa alaba abaana b'engeri gye baddamu ebibuuzo anyumirwa. Abana Mirebe Peace nkwagala nnyo omuwa ekitiibwa ekyenjawulo maama wange ate
menta wange, ate musomesa wange, ate anjigiriza ebintu bingi, kati atandise n'okunjigiriza okuyimba. Yagasa mu worship team. Mumupereko mu ngalo bannange. Omukyala Mirembe Peace alina akaloboozi kali kawoomya kenjagala ennyo, ali mu countryinga. Madam Peace ankuteko ne mu ngalo wano bannange. Neyanziza nnyo neyanzeeko. Aneebaza okuba omuyizi omulungi. Kale, kakati njagala olugera abali kuzo mugenda tuli abantu bana, buli omu ngenda kumubuuza ebibuuzo bibiri, tulabe nga tumaliriza. Gye bali? Tebannaba kuwanika. Kubanga kanso, minisita kanso, tulina bakanso bangi, naye ngamba kanso Ssennyonjo Samuel, technician wange ngambye olisitatinga essimu yo otonaba kutuuka kwogera. Olisitatinga essimu yo otonaba kutuuka kwogera, tugenda okuwa akakisa nga essimu eteredde, kubanga yabadde erimu unnecessary noise. So twagala okondera eddoboozi lya Ssebyuma. Kakati mpayo omukono, sooka ompeere omukono gwo, mugenda kukola emikono ena, sinakindi esatu. Nawe Susan Kwoli. Yes, Omulandi. Webale kukiikirira bakyala n'abayizi ba online. Gwomu ku mpagi Luwaga, era ngenda kubuuza ebibuuzo bibiri. Ekibuuzo ekisooka kiikino. Emmanuel yakoma mu kifo ky'okugwa. Kwande. Baziremu. Emmanuel. Eyagwanga nga abaana ba Isirayiri bava e Misiri nga bagenda mu Isirayiri. Yajjeebwa buli ku makya bakeranga egudde. Naye yakoma mu kifo ki n'erekerawo okugwa. Kankiwa peace. Olina kugamba bugambi tikikuyinze. Kinyize ntiwadde peace. Bambuuza ekyokubiri. Bakubuuza ekyokubiri. Ekyo kikuyinze nga sinakubuuza kyakubiri eryamulonda. Walaye kati eryamulonda. Kale. Bonna tebamanyi. Emmanuel yakoma Girugaali. Weewaawo kankinotinga Girugaali. Emmanuel yakoma Girugaali. Ekivume bakiringisa nga bamaze okubajjako obukuta ne bayingira ensi ensuubize, asita bajinga ne balya ku bibala by'omu nsi ensuubize, kati n'alekerawo okubasiza Emmanuel kubanga gye bayingira waliyo emmere. Kale ekyo mutumaze okukitegeera. Ekibuuzo ekyokubiri kiikino. Ngenda kubuuza ku Ibulayimu. Ibulayimu mu Lubereberye 21 lwakiye nkubuulirawo olyoka ogenda osomewo. Sooka ombuulire. Kale Ibulayimu yakola endagaano n'Abimereki. Abimereki yalina munne gwe bayita Fikoli. Njagala ombulire endagaano eyo baagikolera mu kifo ki? Kinyize. Tekiyinza butakuyinza. Madamu Nawule Susan omukisa njagala nguwe Catherine Mutumba amunnondere atugulire ekifo ekyo bakolera endagaano. Ibulayimu yatukolera n'Abimereki. Kyali kifo ki? Catherine gyali omulaba akyalikaawo. Gyali. Kitubuulire. Atuse akikirise wa Joy Shiva. Joy Shiva nawe nagira nga asidika wa Heaven Princess. Unagira nga betola bwetoloozi bwetuti. Naye ekifo bali bakiyita Beruseba. Beruseba weewaawo nkinonotiize. Ojagenda osome Genesis. Ojagenda osome Genesis 21. Osome Ibulayimu n'Abimereki. Kale
Ani omulala aliyo akutte omuzindaalo Susan talonzeewo obubonero Catherine Mutumba gw'oli Blessed Catherine ndozeera Catherine Mutumba Wendy. Bwe tuba tusomesa muntu wabule yegwe Blessed Catherine oba oli mulala Gonna nange. kale weebale nenda kubuuza ebibuuzo bibiri Yes, sir. njagala ompe ebirabo ebitaano ebya Kristo Ebirabo? Mu Ephesians 4:11. Okay. Tulinako ekyobusumba. Okay. Gatandike apostles, prophets, evangelists, our pastors and teachers. Tumukwireko mu ngalo omukyalo oyo enesobola kingambe tumukwireko mu ngalo kubanga atuwadde ne wenyini webisangibwa si kyangu mbimanyi si kyangu tumwongere engalo bannaaye ebirabo ebitaano bwe babeera basomesa batugamba nti bikola ekikonde era ekyo ekikonde kyekikuba omulabe nekimwogoloza yadde ng'ekikonde kigenda omulaba akinogolako engalo ezimu tekikyawera bulungi naye tukkiriza nti ebirabo Kristo bwe yagenda waggulu mu sipiidi ey'amaanyi n'anyaga bayibuli ekuyita kunyaga buli anyaga tewali anyaga n'atanyagisa sipiidi yanyaga mu bwangu obw'ekitalo n'anyagayo ebirabo bitaano okuli obutume abannabbi abatume abasomesa abasumba n'ababulizi b'enjiri abo kasita omulimu gukolera obulungi tewayinza kusigala maanyi ga mubi tewayinza kusigala mubi nga yegisa webale nnyo madamu kafe kituufu oli blessed ng'erinnya kati twali ekibuuzo ekyokubiri kigenda kubeera kyangu nnyo embuzi gye basindikanga mu kubula bali bagiyita bati oli musomi wa bayibuli mwana gwe Mr. Zion ali wano eno abuuza oba kiki Mr. Jordan ali wano abuuza yali mbuzi sooka omunyonyola embuzi eyo yakolanga eti ali wano yeebuuza amabayibuli tekirimu Omwekiri mu Bayibuli bwe baalinga bajja ku kyoto baaleetanga Abayisirayiri baaleetanga oluusi baaleetanga endiga n'embuzi kati ne bakwatako embuzi emu nga bagenda giteeka ku kyoto efuuke sacrifice endala nga bagenda kugisaabirako ababeeyi ennyumba abagireese then nabaali be basangawo bannaabwe ne bagiteekako ne baatula ebibi byabwe then ne balyoka bagiwa omusumba n'agitwala mu kubula teyalinga musumba yalinga gayiti bagiwanga gayiti n'agitwala mu kubula n'ebulira eyo n'egenda n'ebibi Mr. amagambo Jordan okitegedde ojja genda osome bwe buli mu Bayibuli ate ey'Oluganda ebiwoomya tweyanziza nnyo a Blessed Cathy oli mukyala wa mulembe gumu ku bakyala empagi luwaga simanyi oba ekigambo ekyo gyekiri oba omukyala naye aba mpagi naye bwagwe kibaayo oli mukyala w'amaanyi Mukama akwere ddala omukisa waliyo omulala mpaayo omulala Silvia Kosi kwata omuzindaalo kale yogera ng'omukyalo w'amaanyi omubulizi w'enjiri kale kati njagala omuli ekibuuzo ekisooka kikino batabanyi baloonya ababiri Nadabu ne Abiku obamanyiiko ki batabani ba Alooni abo mu Leviticus essuula ey'okumi baboogerako batwala
ija kukozesa ekigambo kya Luzungu ky'Oluganda nyizo kisulya profane fire ku kyoto era Katonda n'awata. Oli mutuufu kituufu nnyo ekyo kotuwadde bwe tusobola okukisanga. Oli mutuufu batwala omuliro batwala profane fire ogwo omuliro gwali sigo betwalira omuliro ogwabwe ogutaliko Katonda gwayagala era ne basobya Katonda n'abasaanyaawo. Baali babiri babayita omu bamuyita Abiku omulala Nadabu. Webanire bayagala mukyala Siribya Kosi. Ekibuuzo ekyokubiri kye kino mpaayo abantu basatu amanya gaabwe gali mu Bayibuli. Amanya gaabwe gali mu Bayibuli. Eriya Katonda bwe yali amusindika okuddayo be yamugamba afukeko amafuta. Abantu basatu Katonda be yagamba Eriya afukeko amafuta nga tannamutwala. My God, ndabika amanyiko abiri okusatu alabikadduze. Omanyiko babiri okusatu adduse ojja kuboogera naye tojja kufuna bubonero. Naye nga n'obukolezi Yesu. Oh, Holy Spirit, remind me. I've just read there. Wallahi. Nzijukirako Jehu. Jehu. My brain was bringing elation and anointing God. Oh God. Ababiri bamwerabidde. Tuyogera okuyiga nno. Wali osobola okuba ng'oseka ng'olirabanga ebyangu naye kino nkyogera out of experience. Abasomako batugamba experience is the best teacher. Nze nkyogera ng'eyakirozaako bibeera byangu nga tobiriimu naye bw'obibeeramu nkitegeera. So bisobola okwerabira naye amannya ago ag'abantu abasatu tumwegali mu Bayibuli era waba yamulonda tuzonga okwennyini osobola okwogera n'omulonda n'obamubuulira. Ebwaba nga taliiyo amannya ago baali abantu basatu. Waliwo Kazayeri. Somayo Bayibuli y'Oluganda era ebigambo bisinga byogera mu Luganda. Luzungu nagenda okulaba nga oluusi luzikira nnyo makulu ge manjagala. Waliwo Kazayeri, Yeku ne Eraisha. Beba abantu basatu. Ebibiri biweddeyo. So on the judge. Eraisha naye kwali kubanga Katonda yagamba bw'osoma bassekabaka ekisooka 19 Katonda yagamba Erayija agenda afuka amafuta ku Kazayeri ne Yeeku. Bonna bali bagenda kubeera bakabaka. Eraisha agenda kubeera nabbi gye bali. He was one of the first to name Linda. Omu yali agenda kubeera kabaka w'Obwasuli abeere kabaka wa Isirayiri ate Eraisha abeere nabbi gye bali. Eyo y'emu ku nsonga lwaki Erayija bwe yali adduse Katonda yamukomyawo. Katonda yamukomyawo asooka amaliriza omulimu ogwo. Tuyongera okuyiga kyekituyamba tekitufuula ab'enjawulo. Harvest Bible University Teaching Ministries byonna kati mbali omukono gumu ate tunayaniriza Mr. Council Asennyonjo Samuel kyemanyi ne Madam Mirembe Peace
ayinza okuba nga kwali ku Zoom bw'anaaba kwali tujja kumuwa omukisa kubanga ezo ze zimu ku mpagi Luwaga be basomesa baffe naye Mr. Council tugenda kumutwala nga sinatola Mr. Ssenyonjo Samuel njagala ompire omukono gumu Mr. Ssenyonjo Samuel naye tulidde abantu badde bana funyeko basatu teriyo wakuna nyamba nolereza olaba waliyo wokuna nalwe Susan yamaliriza nalwe Susan yamaliriza naye Mr. Kawoka Dennis taliiko yaleka ali ku mirimu gy'abakama be kirabika ngenda kwaniriza Mr. Ssenyonjo Tata Ssenyonjo Samuel Mr. Jolly simanyi oba likika kati bulungi kati owulikika bulungi ssebo tweyanziza okuwuliza tetukuwulira obuze ssebo tetuyinza kugeza kusiibula busiibuzi abaako kyotusuulayo ssebo banaye mulwebala olunaku abakontanyi badduse Mika muwanguzi ndabawo yayagala kumubuuza ekibuuzo kirabika mubadde we badduka mulwebale nnyo mulwebalire ddala kirungi tesebo abazira babadde mu studio mukulu tesebo izo kati kale sebo tweyanza nnyo tweyanze taata tweyanza nnyo tweyanzeege obugabo otusuddeyo butonotono netuwakayo atebadde nnungi nnyo simanyi lwaki microphone ebadde ekwakwaya mike y'essimu yo naye atudde okwebaza abayise nabazira abakulu abadde mu katebe mu butebe buno twagamba nti newali ofunyeyo kabonero naye nga niyafakira nti gy'ovuddeyo n'otuula ku pano obeera muwanguzi era obeera oyingidde mu mpaka ez'abawanguzi just obeera olina kupolishinga obeera olina kwepolishinga nebekubako enfuufu n'oyongera okwetereeza omwoyo omutukuvu nayongera okutuwa ekisa sebo taata kanso tweyanza nnyo tweyanzeege guidance yonna gy'otuwa okutukumaakuma okutuyigiriza afabamu tukulabirako oli kyakulabirako gye tuli buli bwe tukutunuulira bwe tuti tweyongera naffe okufuna ennyonta oli kyakulabirako oli musajja w'amaanyi nnyo oli musajja w'amaanyi nnyo mu mulembe guno ffe nga abato otunulira ku basajja ab'amaanyi nga mmwe twongera okuddamu essuubi naffe ne tubaako at least ne tutambula nga tulina gye tutunudde so tweyanzeege webalire nnyo webalire ddala taata n'okutuwa omukisa wampa omukisa nonneesiga nga nze sijja kwogera mu pululo nze nga nze abalala bayinza okuba tebakiraba naye nze nga nze okunneesiga nyentula ssebo mu ntebe eyo nenyambala ku ngatto zo si nnyangu engatto ze zitowa naye omukama ampadde ekisa okulaba nga nkola byonna simanyi gange si magezi gange naye omwoyo wa katonda yansobozesezza se bwe tweyanza nnyo tweyanzeege era tusaba katonda ayongere okukunyweza amagezi ago amaanyi ago oleme kukaddiwa
amagulu gabeera nga gigumira, emikono nga gikankana, omwoyo omutukuvu akunyweze ssebo, akwongereyongereyo, tweyanza nnyo tweyanzeege. Muzeeyi waffe Mr. Mukuye Gerard tukusaamu ekitiibwa mu ngeri ey'enjawulo ssebo taata, ebiseera ebisinga okusembyayo akabaka kodyo, okusembyayo kabaka kodyo, naye nga kyeraga bwerazi kyebeera mu giraasi nti yeggwe akwata ekisooka, yeggwe okulembera, ffe ne tukubera ate nono oluusi tokulembera, ffe tukulembera gwe n'ovaako emabega nga bw'ojja otuweerera bw'oti okutta omuggo, kuba akafaananyi bwe nti ng'okutta omuggo eno kuliko empenduzo ate era kuli munene bwe guti mu maaso, bw'okuba ate nga bw'owumba, bw'okuba ate nga bw'owumba, ffe nga tukulembedde, otulunze bulungi era otukuzizza, otuliisizza bulungi. Tweyanziza nnyo, tweyanzege ssebo omusumba waffe, muzeeyi waffe, musomesa waffe, Mukama akuweere ddala omukisa. Mukama akuweere ddala omukisa. Oli musajja w'amaanyi, oli musajja w'amaanyi Musumba Mukuye Gerard. Otuzizzaamu amaanyi, otukuzizza, era nga tuli naawe tujja kuwangula. Mukama akuweere ddala omukisa. Mami waffe, Mami Divine, tukusaamu ekitiibwa. Abali ku Zoom, abali ku Facebook, bayizi bannaffe, abasomesa baffe, tubasaamu ekitiibwa, tubaagala nnyo, tubaagala nnyo, tusanyuka nnyo bwe tugala okutambulira wamu. Catherine Mutumba akwatamu katono soke mpiseewo obubaka bwa bakama bangi wano, nyina kuwa omukisa oyogere kubanga kibadde kinkakatako okwebaza ku bantu abamu, era nawe Catherine Mutumba yeggwe omu ku bakyala ab'amaanyi, ku bayizi ab'amaanyi abali ku online. Mutuzaamu amaanyi, mutupipinga nga tugenda nga tweyongerayo. Guno mulimu singa tetusobola kukwataganya nga tuli ffekka. Katonda bwe yayita Musa n'amuyita okumuzimbira eweema, bwe yamuwa omulimu, bwe yamuwa okwolesebwa, bwe yamulaga kyeyagala okukola, bwe yamulaga omulimu, ate yamufiirako abasajja ab'amaanyi. Bayibuli egamba nti ntadde amagezi gange mu basajja abo ababiri. Fenna tubamanyi ndowooza mu Bayibuli. Yamufunirako abasajja ab'amaanyi abalina amagezi mu craft, abalina amagezi mu kusala amayinja, abalina amagezi mu kupima, mu kuzimba. Naye Musa yalina vision, yalina buli kimu Katonda kyamulagira ku lusozi. Naye yamuteekako abasajja abagezigezi, bawadde amagezi okukola emirimu egyetaaga technical work application. Yamuteekako abasajja abali bagenda okuteeka byamwolesezza mu nkola. So tukkiriza nti naffe Katonda alina bye yawa vision, Katonda alina bye yawa okwolesebwa, naye n'abeetooloozaako abantu be yalonda, n'abeetooloozaako abantu be yamaze okujjuza amagezi n'obukodyo obw'enjawulo okulaba nga vision etambula egenda mu maaso. So tweyanza nnyo, tweyanzeege bannange, bwe tulwana olutalo luno, bwe tukola omulimu guno, bwe tunyumirwa, bwe tuyiga ffenna, mutuzaamu amaanyi, mubalina mwebali ddala. Kakati njagala kuwaayo omukisa abantu ab'enjawulo ku Zoom abagala okwogerako, era bangambye Madam Catherine Blessed Cathy wali alina kyagala okwogera. Please unmute and speak. Kikyamuna ng'onsonyiwe mbadde mmanyi nti tukyagenda maaso nga mpanisa obuuze ebibuuzo by'ono wookusatu futi tewali yawanisa watuwadde emikisa esatu naye engeri gy'oyogedde owungi nabadde mbawadde emikisa ena naye ne mudduka kubanga nabadde njagala oyo asembayo oba abiri abasembayo Mukama wange kansose ennyonjo abambuliza ebibuuzo naye ndowooza oba netiwaka yabasumbuyemu saategedde bulungi kuba twatuuse nga tetubalaba. Tubadde owantu kati wamaze okwogera munayiwani banno ne boogera kule bityo. Kale tekirina buzibu, obudde bukyaliyo. Kati ngenda kubuuza ekibuuzo kimu oyaayaanye nnyo. Ebigambo bye Catherine Mutumba Blessed Cathy. Kya bigambo? Bino bigambo. Kyosalamu y'obuuza ekirala. Bino bigambo bwe biti. Ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma, naye ekiragiro kyo kigazi nnyo. Ebigambo bisangibwawo. Ebigambo bisangibwawa? Kyakinyiize. Agambye bisangibwa kimuyinze. Rain ayagala kumulonda. Madam Sylvia Kosi mulonde.
biri mu Psalms 119 verse 96. Thank you so much, Madam Sylvia Kosi. Kama kwenda omusa yeyo Zaburi 10:19 olunyiriri olw'ekyenda mu omukaaga. Tweyanze ege Madam Cathy, next time ogenda kubeerawo. Kakati tugenda tuwumbawumba nga twagala okunnyuka olunaku olwaleero ate twategekere olunaku olw'enkya. Tofaayo Catherine Mutumba n'enkya gye luli. You'll be one of those people who will be on the panel tomorrow. So prepare yourself. Kulwakaseera kafaanakanako bwe kati. Kakati sekretary wange ampadde maxi zonna zimpadde wano, era ngenda kutandika n'abali wano mu studio. Tulina Davis ne Jordan bafunye zero nyingi nnyo wano, bafunye zero ate era ye Mr. Jordan talonzeewo yadde akabonero. Kisanyusiza nnyo Mr. Zion. Sobe bacheza ni asanyusi Mr. Rain ne Zion basanyuse nnyo oba balabye nga obuzo bwangu ate nga n'atasobola kutawo yadde n'akamusimanyi naye talonzeewo. Mr. Davis afuna obubonero 8. Sijja gamba nti yakoze nnyo ekiri awo naye olw'okubanga yasinze okufuna obubonero obulinga obungi tugambe nti yasinze yadde performance si yabadde nnyo eryawo. Aseeyo ebibuuzo 2. Aseeyo 2 n'agezaako n'okulonda. Tukubiriza nnyo bannange okulonda kubanga bwe wolonda omuntu kiraga nti at least olowooza. Ne bw'oba omulonze nga si kituufu naye kiba kiraga nti olina olowoozezza ku bye tubuuzizza. Oba osinga eddala omuntu atafuddeyo yadde okulonda. Bw'olabanga asalibwa obubonero naye obeera oyiga. Bwe tukusala akabonero, ekibuuzo bwe tukusalidde akabonero osalayo nnyo ebirowoozo okukituuza mu bwongo. Ndowooza ntegeerekese. So tweyonire okulonda. Mwebanyo mwebaire ddala. Ab'oku Zoom tubadde n'abantu bangi era baparticipant babadde bangi abagezezzaako. Cathy Justin, Heaven Princess, Joy Shiva, thank you so much. Nawule Susan, owa security bangamba yakola ku bya security. Bw'omuntu yenna bagezaako ku misbehavinga, nawule Susan abeerawo. Ekyo nkiinako nange obujulizi. Nawule Susan, webali nnyo webalire ddala okukola ku by'obutebenkevu n'okukwasisa empisa. Webali nnyo webalire ddala. Sylvia Kosi, thank you so much. Joanna. Joanna, thank you so much. Webali ku attending. Siryangu ku busy schedules embeera nazo ne mutwala obudde kano ne mufisizaayo obudde. Kale ntandise ne Cathy. No, atandike ne Sylvia Kosi. Sylvia Kosi aseeyo ebibuuzo 2 byonna abise. Nzijukira ng'eyaseeko ekimu. Yaseeko kimu nzijukira. Yaseeko kimu. Joanna naye Sylvia Susan Nalule alina negative 2 nti yaseeyo yadde n'ekimu naye kyenayize yangambye nti anootinze ansa zonna yazinootinze ze twamuwadde. So muyizi mulungi amanyi n'okunootinga n'awandiika. Heaven Prince afunye obubonero 2. Justin afunye obubonero 2. Joy Shiva afunye negative 2. So Catherine Mutumba afunye negatives nyingi wano naye amanyiza nga afunye obubonero 16. Abadde very active today. Abadde musanyufu nnyo leero. So tweyanzege. Catherine Mutumba, thank you so much. Mukana akanyomera akasembyeyo. Sylvia Kosa afunye obubonero 5. Secretary angambye afunye 10 naye nze njogera ng'ekibuuzo kyasembyeyo ekyamulemye. Alina kyalonze
nafuna obubonero bubiri kubutano bugattako bubiri bwebonero omusanvu. Thank you so much. Okutta ekyakubiri mukana akanyomero ka quiz mu Zabbuli nabo twafunye abasinze twabasomye era tumaliriza lunaku lwankya session eno egenda ddala paka olunaku olw'enkya leero kanso waffe omusomesa waffe network emusumbuye naye enkya agenda kuba tuwa remarks ze bulungi nnyo era tukkiriza nti agenda kuba tuwa ekiddako ngaffe tetunafuna mabuyinza obwo ajja batuwa ekiddako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nga ngenda okumaliriza njagala ntumireko abali ku Facebook mwebale nnyo mwebaddala kubeerayo. Endaba y'abantu bali bameka bano endaba y'abantu 15 gye bali bandaga endaba y'abantu 15 gye bali mwebale nnyo mwebaddala kubeerayo muli balungi. Tukkiriza Katonda tituyigira wamu batumiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala era kano olw'omukisa guno essaawa ziri 5:30 tugenda kubeera nga tuwumbawumba twetegekere akanyomero ak'enkya naye era mbasuubiza nti tetunnamaliriza. Mulaba wano era tubaddewo na babiri kubanga tukyenda betutereeza mu kamera yaffe abantu bonna weebali naye wakyaliwo olezi betutereeza mu networks kamera basobole okubeerawo nga bajjaamu era technician bali mu kukikolako wano bonna ndabawo ba technician ab'enjawulo bali mu kutereeza era katuveeko beyongere okutereeza tukkiriza nti mu wiiki emu tugenda kubeera nga tumaze okutereeza buli kimu. Mukama abampeera omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala musule bulungi mweraba.